Yes, I said stay in power for a long time without democracy. Without democracy. Man, mark those words. It is the final channel. Be in the know. President Museveni avuddeyo nakiriza mbwa akalulukano senga ddala abana Uganda abamuvaamu ne batamulonda mu mazima n'obwenkanya agenda kuddeerwa kitula akole emirimu gye agambye ye aliwo kuyamba abana Uganda era mwe muwa akalulu kitegeeza mukiriza obuyambi bwe ne bwe mugaano muwa akalulu mwetegefu alina bingi ebyokkola erwa kitula. President Museveni abadde akola interview n'omukyala omu wa CNN, Amani Paul. Amani Paul ye mukyala asinga okwogera ne ba president mu nsi yonna ndoza munnamawulire eyakafuna omukisa ogwogera na buli president ali mu nsi eno gye tulimu sensi Uganda ensi the globe. Bakoze interview bingi bye boogeddeko naye kansooke nkuwe kano nga President Museveni ava yakkiriza mbu nno nze senga bannaye omwana Bobi Wine amegga akalulu mu mazima n'obwenkanya. Entebe njita nenzire lwakitula nembeera omu ku bannayuganda abafugibwa omukulembeze omulala kamukuwe president. If I lost a fair election, I would accept the results, of course, because Uganda is not my house. I have got my house. I will go to my house and do my own things. If the people of Uganda don't want me to help them with their issues, I go and deal with my personal issues very happily. Muulide, I'll accept a free and fair election. If I lose, I will go home. A free and fair election. Yeah? Njogede, election. A free and fair election. Je ngamba. Onako renja, lwenako lwokulonda. Kubiriza nti genda olonde omukulembezeewo genda olonde omukulembeze genda olonde omukulembezeewo mu bitundu byonna ebyeggwanga kujja kuba kulonda saawa emu nina kuba ku polling naye muka 12 kitundu nina kuba awaawo ze ndina okulonda akalulu akasooka nsobola okubeera nga sibeera mu lulayini luno lugenda okusimba luyinza okubanga lunaatambuza obulwadde bwa ssennyiga omukambwe. Okweraliikirira mu ggwanga kunene nnyo kwani agenda okuba akalulu era social distance egenda kumibwa etya mu layini egenda kumibwa etya mu layini okulaba nga abantu tebagenda kulonda ate ne bavaayo na ssennyiga mukambwe. Kyenyinza okugamba yambala masiki yo oba osobodde gula ne giravu oyambale osobole okugendagenda ne peeni yo fuba okulaba ng'okendeeza ebintu by'okwatako obe ng'okwata bukwasika papula nakuba tiiki oba nakuteekako kinkumu ekyo. Simani. Funa peni ogendo tikinge akaluluko erolo ndebulunji omukulembezeewo. President Museveni ayogedde ku bintu bingi. Era mu ngeri yemu President Museveni avuddeyo n'agamba lwaki yaweze Facebook oba emikutu egy'empuliziganya mu kiseera kino eky'okulonda. N'agamba ye kasita yazuula nga bano bashibaga katoma ido tafurufiga babajjo bakabi. N'agamba nti no byonna babiwere teriyo kampuni erina kujja mu Uganda esalewo munnayuganda ky'omulungi munnayuganda ky'omukyamu kati byonna n'abijjako naye ekyo kyo simanyi oba ye ensonga ddala eyabijjisizaako kubanza ekimanyi mu Uganda buli wetugenda mu kulonda ebyo byo WhatsApp, Facebook bibeera bizibu nnyo. Oba tofunye VPN, oba tokoze otya, oyinza obutalabako ku mutimbagano gwa nsi eno. Naye nakyo president akyogedde kiko era kikyo. Now the other day, some of the groups, I think it is called Facebook or something like that, decided to block the NRM message senders, targeting them. Why would anybody do that? So when I heard about that, I told our people to warn. Those people say, please, that social channel you are talking about, if it is going to operate in Uganda, it should be used equitably by everybody who has to use it. If you want to take sides against the NRM, then that group would not operate in Uganda. Uganda is ours, it's not anybody's.
those Facebook and those groups did not respond, I hear. And I'm sure the government has closed the social media. Those channels of Facebook and I don't know which one. This is unfortunate, but it is unavoidable. There's no way anybody can come and play around with our country to decide who is good, who is bad. This one will stop. This one, we cannot accept that. Therefore, I'm very sorry about the inconvenience to those who have been using this channel. Even myself, when I had time, I was interacting with the young people through it. But we cannot tolerate this arrogance of anybody coming to decide for us who is good and who is bad. That one we cannot accept. Tia jagalo kujukiza muko ku president obo kugamba bonna abawa de president amagezi gano ndi waliyo ne bana Uganda abalala abali bajibwako edembe lyabwe ngaka kensa nga chano ze bali stinga munazo zijibweko bubye bawereza tebikwatagana bulungi na government simanyo boba wobango wakanya government toba mna Uganda kyendo woza anti government kyevete kawo kulonda kubeba ebe manyi bulungi ndi waliyo abajiwakanya Sengate wali oba jiwakanya bwandi badenga bwakabaka ngati bakubakalulu. So nze kye nabagambye jjo sikiriziganya na platform za abano zijjako kubanga wetaga obulira amawulire okuva mu buli side wetaga okufuna endowooza ya buli muntu. So ne government nayo tujiwa amagezi nti okujjako YouTube channel oba Facebook za abantu naye kireke fena tubenga tuwulira. Bana Uganda abantu bategeerera basobola okozesa omutu gwabwe okumanya ani ayogere kitufu ani ayogere kikyamu. Awo wenyimirira ku nsonga bya social media Facebook biki byonna byonna I believe in freedom of speech buli omu ayogere atusoba kawe bana Uganda tuli bantu te tuli bisolo tukozesa omutwe gwa fe tusobola era ddala okusalawo ani gwe tunawuliriza because toina monopole kubawuliriza osobola okuteekayo ka video ne watabalaba buli muntu asinzira ku simu ye Oba ku computer ye na gamba kandabe ku da final channel kandabe ku Bokati TV kandabe Uganda byogere ojitegeera so gwe wono okolanga ebintu nga abantu balaba sibituufu nyo ojja kugwe ojja kugwe bwako abawuliriza ndowooza bwe kirina okubeera sirina bingi yabagamba ensi nsirifu bulungi ensi yetegekedde olunaku olw'enkya ogenda okuba akalulu buli muna Uganda alina gy'oli ng'oli myaka egironda nga weewandiisa mpuliriza Nga we wandisa nofu na akapapula akakukirizo okulonda gendo olonde. Because the chite gezante buli na Uganda omukulu mulonzi. Abamu temuli serious. Temafu na papula wamwe. So temugenda ku polling station ate kuteka wofujo. Kugamba atenze ni muna Uganda ni nenda kamundu. Enda kamundu soroba na yo na yenga toli mulonzi. Makubiriza mukume dembe mukumaka lulu kamu. Tulabe Uganda. Tugenda kujano kumande. Wenjo kuda mundo ozo kola kumande. Tulabe. Mukulembeze ki afuga egwanga lino nkujukiza gendo olonde eyensonga nkulu nyo eyo kulonda tusabira nya abakulembeze it is the final channel be in the know I'm out Chigizaga. Kubia vako tik taka tik taka gema zina kozina na yangu kaka sanja gazina girl wabula na madide biko la binyuma bagambo kwa fe kunyuma girl biozina binyuma tik taka tik taka tik taka tik taka emese kegeje kapewa ya kujiria danzolo tuko baba ya yeba totieno ulirengo meno benji watula benji fundula benji konkona benji bongako girl you are my future my ex is my pasty My ex is my bestie, girl. You are my future.
open on your mask, chicken or the casuka, any on the zibaka. Dance oka Congo little. You kid on my videos, you mutti baby. Kumatira and your my girl, from up, up to down it there. My videos, you mutti baby. Ya jankale nyensi kati koko na rako konko na muti dance o kati feduka kubye original slap we my girl slap we give it a run girl you are my future my ex is my pasty girl you are my future my ex is my pasty girl you are my future my ex is my pasty girl you are my future my ex is my pasty. Jiroba misane dagala ndikuwa Friendly machi temuwa ndobo Kazanyo bozanyo toba na nugu Mwena baba we, noliba muwe Bakuwe chonyo totunula nyo Wani madona tine nyiga Ama sanyalaze ni kakenda Katinanti numbye wupya Kama virizi mukampala Datuto yeyo jendese From up, up to down is there Girl, you are my future My ex is my pasty.